Otuyigirize tubalenga bwe tutya ennaku zaffe ez'okufa tulyoke tufune omutima omugezigezi. Ebigambo ebyo ebyawandiikibwa mu kitabo kya Zabbuli essuula ey'ekyenda olunyiriri olw'12 oyinza okugamba nti byasiisira mutima gwa Meja Olive Zizinga n'asalawo okwetegekera amaziika ge ng'akyali mulamu. Ku kyalo Kitungwa ekisangibwa mu divisioni ye Gombe mu munisipaali ye Entaana mu disitulikiti ye Wakiso, ono w'agenda okuziikibwa ku Lwakusatu lwa ssabbiiti eno. Eno tusanze abakungubazi bakyali balumaggamagga nga batutegeezezza nti abasinga babadde bagenze mu lutikko ennamirembe ewabadde okusabira omwoyo gw'omugenzi. Ekifo w'agenda okuziikibwa yakiteekateeka akyali mulamu era entaanaye yaggwadde okusima n'okuzimba. Eno eri kinnya na mpindi n'omwagalamizi we yali bo omugenzi William Zizinga zinaabala era yagizimbako n'ennyumba. Mu nnyumba eno gye nkubye amabega mwe mugenda okugalamizibwa omubiri gw'omugenzi Olive Zizinga ku Lwakusatu lwa ssabbiiti eno era nga mu kifo kye kimu mwe mugalabidde omubiri gwe yali bba William Zizinga. Okusinziira ku batuuze, ono yasalawo okuzimba entaanaye nga bukyali obutateganya bantu ng'amaziye okufa era ng'asuubira tife ng'abaana kuba mama waffe y'abadde omutwe mu famire yonna eno tetusobola kutuukiriza by'ayagala. N'asalawo n'agamba kanneesimira entaana yange ngiteekeko n'amateeka bakole byonna bye nnaayagala ng'akimanyi ffe tetujja kutuukiriza by'ayagala. Naye yeetegekera nga tayagala byamusumbuwa ng'ayagala mmuleeta buleesi abeere ng'awummula bulungi. Bantegeezezza nti entaana eno ekulungudde emyaka egisoba mu esatu nga nzimbe. Waliwo muzzukulu we yafaako wano n'ajja n'agirambuzaako ku bantu ne bagirambula n'agamba nze mulaba neetegekera dda. Abooluganda bino bye bimu ku bye boogedde ku mugenzi. Buli kimu ng'akitukolera era mu famire yaffe twali twamutuuma ttalemwa nga buli ekitulema. Mama Zizinga ng'abuuza ate kigaanyi kitya nga Mama Zizinga akikola. Jjajja tabadde mukyala mukyamu bulamu bwe naye nga kye mmanyiiko ekimu abadde ne banne bangi bandigeetuludde enjuba bannalwekiso. Olunaku lw'enkya omwoyo gw'omugenzi gugenda kusabirwa mu kkanisa y'ekitungwa oluvannyuma agalamizibwe mu nju ye ey'olubeerera gye yeeyooyootera ku lunaku lw'okusatu. Habat Kamaga, NTV Akawungeezi.